barua ngate mwa gol kumu olwenda mwe chenda mugumu anagenda maso nokuba ntino ate ayongera okubanga asoma bwate la yasoma amateeka na agagata kubukugu mu byobulimi akyonzo kuita agricultural economist nagatako amateeka ku setendekere makerere atebo yagamala bwacho nagenda kutendekero erikakasa banna mateeka eriya Lord Development Center ajasobola okubanga ate yafuna diploma kitegeza anti no ono munamateeka omutendeke okusobola okubanga ate ngemirimu bwabadde agitambuza bwacho yeyongerayo nakuguka mu byamateeka ajava ate na ingira ensonga ez'obukulembeze oluvannyuma lw'okuyita empapula eza Low Development Center bwato n'atandika okuba nti nate yagenda maaso n'ebyensoma onono yasalawo okuyingira ebyobufuzi bwana Oulanya era bwato n'asobola okuba nti eri bazadde be bali bawagizi nnyo aba Uganda People's Congress UPC ane Dr. Apollo Milton Opeto Obote awabula ye abo yalabanga ensi yeyongedde okuba nti nno ekyuse n'ebyobufuzi n'asala wabizanyire mu kibiina kya National Resistance Movement kiyalowooza nti nno ate kyali kya mulembe nnyo ajukirwa nnyo mu kwetaba mu nteeseganya wakati w'abayeekera aba Lord Resistance Army abakulemberwa Joseph Kony ate ne government ya Uganda yaliwo nga mediator okusobola okuba nti nno emirembe gikomawo mu bitundu ebyamambuka ga Uganda Okoni gyali asinze okweriisiza ennyo enkuuli ng'asala abantu emimwa n'ebikola ebirala ebyefujjo bye yabakolangako onono yasalawo okuba nti nate ayingira ebyobufuzi nga bwe nkutegeezezza era n'alondebwa okuba ng'akiikirira abantu ba Omoro essaza lye Omoro mu disitulikiti eyeggulu mu paalamenti ey'omwenda yagira ku kada eya National Resistance Movement era we yayingira mu paalamenti eyo mwaka gwa 2011 ye paalamenti ey'omwenda n'alondebwa okuba omumyuka ow'omukubiriza olukiiko lw'eggwanga olukulu yali Rebecca alitwala kadaga Jacob Oulanya n'asobola okuba nti nate alondebwa okubanga amumyuka ono yaddamu n'asobola okuba nti nate alondebwa ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwokutaano mwaka 2016 n'addamu n'alondebwa ku kifo kyekimu ekyokumyuka Rebecca alitwala kadaga ng'omukubiriza wa paalamenti era ono tumujjukira yafuna obululu 13 bwatyo n'awangula Muhammad Nsereko ono ye mubaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu owamasekkati ga Kampala oba Kampala Central Jacob Oulanya yafuna obululu 13 ate Muhammad Nsereko n'afuna obululu bwali 10-15 era bwatyo nekikakasibwa nti n'oli yali amaze okubanga ate awangula yeyongerayo n'okuba nti nate yatambuza ebyobufuzi era ennaku z'omwezi zaali 24 omwezi ogwokutaano omwaka 2021 omukolo gwe neetabako ku kisaawe ekololo Jacob Rokoli Oulanya n'asobola okuba nti nate alondebwa nga sipiika oba omukubiriza owa paalamenti eno ey'11 yawangula Rebecca alitwala kadaga ate ne Ibrahimu Ssemujunganda omubaka wa munisipaali ey'Ekira mu kalulu akaali akamaanyi Rokoli Oulanya yafuna obululu 310 ate era kadaga n'afuna obululu 1097 Ibrahimu Ssemujunganda n'asobola okuba nga ate afuna obululu bwali 15 bwokka bwatyo Jacob Oulanya bwaze atambuza emirimu wabula nga akaseera katambudde mu paalamenti eno ey'11 embeera y'obulamu bwe yatandika okuba nti nate eyonooneka bwatyo yagendako era ebweru eyo n'asobola okuba nti yajjanjabibwa naye n'akomawo addemu akole emirimu gye bulungi nnyo wabula ate akaseera waita mpaawe kaaga n'asobola okuba nti nno ate addizibwayo mu ggwanga eryo erya Amerika okusobola okuba nti nno hagenda maaso n'okubanga ajanjabwa ate banji babadde bamulinze okudda banji babadde bamulinamu esuubi okuvira ddala ku paalamenti gy'abadde akubiriza gattako ab'enganda ze bonna babadde agenda maaso n'okuba nti nno ate alabirira bonna babadde bamulinamu esuubi munnamateeka munnabyabufuzi ate era omulimi nakinku olw'ensonga nti n'obulimi yabukugukamu naye mu kaseera kano kikakasiddwa nti nno ono amaze okuba nti nno akirira ku lukusi yetagenda badda ew'omutaka Ssenkaaba gye weebakira eringi ne bakubika essaamusaamu mawulire gannaku nnyo mu sabbiiti eyo eno gye tukuba amabega
Parliament ensonga zali nyingi nye zali zokuteesaako wabula omumi wa Jacob Oulanya ye Anita Monk n'ategeza obaka ba Parliament nga olutula lw'olunaku olwo bwe lwali luyina okufundikira nga lwakatuulako ebbanga lya ssaawa emu yokka era ng'ono yali kyali kitegeerekeka nti nno yali afunye olugendo olugenda mu ggwanga erya Amerika okusobola okuba nti nate alambula ku mukama we eyo gye yali yaddusibwa n'agenda ne Norbert Mao ono yesenkagale wa Democratic Party ne ssaabalamuzi wa Uganda Alphonse Owinyi Dollo gatako abamu ku binganda eza Jacob Oulanya okusobola okubanga ate bagenda okuba nti nno balambula ku mukulu ono n'okwongera obuli awo okumuzaamu amaanyi era ebigambo byabadde bingi nnyo ku social media awo ne tulaba abantu ab'enjawulo nga bavaayo okuvumirira n'okusinga abantu abadde batandise okumubika nga tannafa twalabye ku Norbert Mao ne tulaba Kyagulanyi Center mu Robert President wa National Unity Platform nga bagenda maaso n'okuba nti nate basindika esala zaabwe eli speaker Jacob Oulanya amungeri eyo ate n'abantu abalala twalabye ne Kamala byonna wa Buganda w'omumbuga kya hospital Mayiga ng'asindika esala bannaddiini n'abantu ab'enjawulo bonna bannabyabufuzi abakulembeze mu nzikiriza abakulembeze b'ennono mu bitundu eyo ebyakyoli Jacob Oulanya gy'abaddava ate n'abantu sekinnoomu ekirala ky'otasobola kwerabira ku Jacob Oulanya Parliament eno eye 11 ne Parliament yalinga ye mumyuka omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga ebintu bingi obuwanguzi bwatuuseeko tujjukiranga asimibwa ebitongole ebyenjawulo olw'okuba nti nno yayolesa obukulembeze obumu ku obwo bukyasinze okuba obulungi abadde engeri gy'akubiriza mu Parliament nga bangi bakkiriza nti ddala abadde agwanidde era tujjukira n'olutalo olusembyeyo abantu nga Abulayimu Ssemujunganda yasobola okubanga atuzaayo emabega lwe yafuna obutakkaanya ne Jacob Oulanya oboolyawo yali ayogera ku nsonga eza zake Francis zake ebyo ebyabaddewo ne Deputy Speaker n'agamba nti singa Jacob Oulanya oboolyawo gwe baali batuusizaako embeera eyo ng'amwogerako engeri gye yali badde akwata ebintu. Abaka ba Parliament abasinga babadde bamujjukirako babadde bamwogerako kimu olw'okuba nti ensonga nnyingi abadde azikwata mu mbeera ey'ekisajja kikulu embeera ey'obugunjufu embeera ey'obwetowaze n'okwongera okulaga obukulembeze obw'olyawo bw'abadde alina n'ensonga endala nnyingi ezibadde zimwogerwako n'olwekyo tusasila nnyo eggwanga okutwalira awamu tusasila ab'enganda tusasila famire yonna mukyala we abaana n'abantu bonna babadde alabirira kyensobola okugamba nti kwongera kumuteeka mu ssaala asobole okubanga ate awummula mirembe asobole okubanga omwoyo gwe malayika zigwaniriza mu kitiibwa ate na bonna be yasobya byonna bye yabasobya tubyerabire era tubimusonyiwe nga tannaba kuba nti naagalamizibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera wabula twongere kumusabira kubanga abakkiririza mu Ekklesia Katolika n'abakkiririza mu Katonda atukkiriza nti nno olugendo lw'obulamu lugwawo nga okiridde ku lukusi n'olwekyo kiba kya buvunaanyizibwa nnyo okusonyiwa oyo yenna kasitaba nga akusobezza kasitakirira bw'ati oba olina kumusabira ate ekitangaalo ky'olubeerera kimwakire era atebenkere mirembe. Tukyalindirira enteekateeka ez'enjawulo mu butongole gavumenti zenaasobola okubanga evaayo nazo ez'okuba nti nno Jacob Oulanya aziikibwa mu nnyumba ye ey'olubeerera ate era tukyalinda okulaba biki Paalamenti byenaaba efulumizza mu ngeri eyo oba engeri endala yonna nkyagezaako okunoonya wano gavumenti yiino Government of the Republic of Uganda mu butongole nga emubika era tulaba wano Jeno yowelitibwa habulwa Museveni yataddeko omukono omukulembeze w'eggwanga Uganda ate era ye chairman owa National Resistance Movement Jacob Oulanya ekibiina ky'ebyobufuzi kyabadde akkiririzaamu akaseera ke president mu butongole nga amubika kimaze ekiwandiiko okuba nga kifuluma era ng'ategeeza nti nno amawulire agafunye ku ssaawa nnya n'ekitundu ez'okumakya obwe watyo okuba nti nno Jacob Oulanya abadde avudde mu bulamu obw'ensi asaasidde nnyo abooluganda n'eggwanga lyonna okutwalira wamu ababaka ba Paalamenti babadde akubiriza Jacob Oulanya abooluganda babadde atambula nabo Jacob Oulanya ko emikwano n'eggwanga lyonna okutwalira awamu era ne Ssemazinga wa Afrika olw'ensonga nti omuntu ono gwe tubika akaseera kano muntu munene nnyo mu ggwanga era bw'oba otambulidde ku ssemateeka nga bw'alambika
tasuka mu bantu abatano betukiriza anti no bibaba batwala igwanga mu maso. Nzese sanga batenjagala nkuleke akasera kano enteka teke ndaleza telefinals kutwale mu maso ebinaba bisinga obyo natu genda ku watu bifuna mu maulire gafe agesawemu oboli yao singa wanaberawo nechi yale kinabo oboli yao kiguddewo nga tweta gokibategeza wetuli okusobola okubanga tukibategeza nga betulinda enteka teka parliament ne government zibanafulumya okusobola okuba anti no ate tutegera biche binadako eri Jacob Borokoli Oulanya abaddo mukubiriza wa parliament teno eye 11 tumusa tusasidenya aboluganda tusabe omoyo gwe Katonda agulamuze kisa.